Gwana yamaze nafuna taata. Buli josi gwe taata. Nze Kid Dee katondaba. Ebintu byange Kid Dee temujja bisobola. Ate ng'ekiriwo omwana oyo badde nga mulabirira nange atekayo akantu obusente bwa pampa, obutiiti buno w'abaana abato, ennywanto, jjukira ebintu nze kati kankubulya ekintu ekyo kyajjanga ekyokusaaga. Echuli omugenzi rest in peace wakabi. Najja nanga Kid akana kano kakufaanana ate nalinawo olunyimba lwandi Masaka nzina bampita nzina ntebe oli muzinyi yajja oli muzinyi omwana ono tobanga gwomu wamukola olubuto buki ne mugamba yajja echuli ebintu ebyo biwanvu naye simanyi gwogamba otya kuba mbadde ngambi ulya kuba byajjanga bajjanga babyogera naye nga sibiwabudde nze ngambi tunuya butunuzi ninga akana kanfaana n'ebyaddala akana ngakola ki nga kammalayo ningamba waayi sijja kwegana mwana kuba nze nyina omutima okola ki ogwagala omuzadde era kati kinyambye ati n'omugambye tata wakoze ki nenga echuli yakola ki ye abitandika akana ko kanfaanana era nze nange ali nange nyini sinakkiriza nti no omwana wa police oma sijja bagamba muno lwakuba nti azze ne mulaba ne Grace nimugali kati omwana si wa Kid Dee wa police oma nedda nze Kid Dee ndi muzinyi wantu wangi ngamba inzinidde wantu wangi Masaka wankola performance bana ezakabi bayitawo abantu abanjagala nyingi ejezinamu kati gwe kyobomanya nze inkubwa nnyo bayitawo sinywa amazzi nywanjayo wadde sinywera mu public otegeera nje nyo sijja kwewakana kuba ne wakana evidence weziri kati mwana Kid Dee nyina obwongo bungi nyati buli onyo njaye obwongo bukola nnyo kati zo omwana oyo nali sola mwewakana ningamba kamwesembeze kuba fe tuna foundation z'abaana abato tulina badansa waliwo Wembula ina foundation waliwo n'abaana ab'emyaka 2 mulimu ab'emyezi amba bamusuulira kati ningamba munaye njamukwata nze muteke mbana ali akawunga mpola nga bakola ki nga bwakula tata wajje nga asinika mannyo mukube kibooko